Olwaleero ekibuga Kampala kikyankalanye anti omugabi Kirevagye ayiseemu akiyuguumizza ng'ajjukiza abantu nti ku Lwokutaano lwa wiiki eno ennaku z'omwezi zigenda kuba nnya wali ku KCCA Grounds e Lugogo ky'ekivvulu kye Kirevagye eddogo lyafuluka ensi yaleeta agenda kuba ne Alien Skin. Kati nno abantu bakulumuludde okuva ebule n'ebweya nga beeyiwa makubo okulaba ku Kirevagye abadde yabula nga baagala balabe engeri eddogo gye lyafulukamu. Atambudde Kampala yenna okumwetooloola nga namungi w'omuntu enkuyanja n'enkuyanja bonna bamwetoolodde bamuddukirako bamukulisaayo mu buloge bamukulisaayo mu bulogo bamugamba kulikayo kulikira ddala ani abadde yakuloga babadde bakulogera ki abasajja abo si bangu. Kirevagye abyogedde n'abagamba nti abasajja abo bandoga nga balaba nfuuse ensonga tebaayagala mbasinge tebaayagala mbavuganye balowooza nti okundoga banzize mu kyalo kijja kubakolera naye gwe yawadde n'ennume ezaala ate omukisa mpewo ne bwoggalawo era gufuna we guwaguliza. Kati nno nange eddogo lifuluse leero Yesu alifuludde kati ankomezzaawo gye yajje mmwe bannansi ne mumpagira ne munsaba nzije mukole ekivvulu mumpagire mubeerewo mu kivvulu kyange nange amaanyi simanyi Yesu gye yagajje n'agampa era kati nzize mbakuba omuziki. Kirevagye eddogo lyafuluka ky'ekivvulu kigenda okubeera Lugogo Cricket Oval ku Lwokutaano lwa wiiki eno ennaku z'omwezi zigenda kuba nnya omwezi guno gwe tulimu ogw'omunaana si Cricket Oval ngamba Lugogo KCCA Grounds. Kati nno mwenna mwanguwe mujjukizibwa nti mujje muwagire omugabi Kirevagye ensi yaleeta eddogo lyafuluka ku Lwokutaano nga nnya agenda kubeera Lugogo KCCA Grounds ate ku Lwomukaaga nga 5 agenda kubeera Mukono Collins olwo ku Lwosande nga 6 agenda kubeera Ntebe. Kati nno gwe gamba munaagambe munne Kirevagye tulina okumuwagira tulina okumuzza ku ntikko naye adde mwakikube naye yeyagaleko abasajja abadde bamugetageta nga bamufuula ng'ekyonzira nga bamufuula ng'embwa naye kati Mukama Katonda amujjukidde asazeewo amusitule nti gwe yawadde n'ennume ezaala omukisa mpewo ne bw'okola otateguzibirwa kkubo. Kale batwale tulabe Kirevagye mu Kampala. Twagenda mu linnya lya Yesu genda kikute Haleluya! Gagala kuli pasitari ekisona kuwulire olunaku lwakutaano luno Kirevagye konsati ya Kirevagye va mu mmotoka kitambule abantu bakulabe Kirevagye wa Friday eno Kirevagye wa Friday eno apite Kirevagye tubatuusaako olunaku kujja kubeera lwakutaano luno kanya Kirevagye mumuwagire mumwasasirewo ababeererewo Kirevagye olunaku lwakutaano kale tugenda mu kizindaalo tugenda mu owino tutambuleko lwampola Kirevagye tusazeewo omuyirawo omubiri kale tutambuleko lwakuzindaalo olwaleero tugenda ekadde kazindaalo Kirevagye tumuwagire lunaku lwakutaano luno Kirevagye tugende abatuuze b'Olugogo wino abatuuze b'omu kifo kino banange mbakowole ennaku z'omwezi nga nnya e Lugogo bakoola mu bungi mujje mumpagireko bisobole okuba nga omuziki guteeka waggulu weewaawo soke mbakubemu era kulikadde oba kulipya Kitufu mwana muwala kuoba singa
It's okay. Chimagapi kole? Go gendo yokela no musinda. Go Gambie. Okay. Subuga. I know so kana subuga na then na yokela. Chile kichimala chimala yo eti. Langa yogera bugezi nganya Gana kusoma sinya ukoko kulika kivovo kasisi ground kali kulanga kulala unakuwa kutano kasisi ground gana kusoma sinya unakuwa kutano wekano baba ngabo bagamba kireva je unakuwa kutano kireva je kasisi ground Owamukaza mukono kusanga ntebe gana kusoma sinya kusoma kulika kivovo kasisi ground gana kusoma sinya kusoma kulika kivovo kasisi ground bamukaza mukono Golden Hotel kireva jenga na kusoma sinya aja kubala na power kid n'abayindi bangi nisa kisama kura abaye zomugabi kilevaji sajja wakabako mubwate nakuze mweziganya bakola mu kisaawe erugogo mpola asome ko itepo era maso nakuze mweziganya Sasa baita mochipayo payo na kusema zinganyamba sasa ke ugogo nigiro le sadu ko sele nyonda bisa sema kula peleke deko sorry Kileva Ufala speed boye mwana tugenda speed tugende mpola Kileva nga bobonga ku bantu mpola Onkadde emirimu ebiri okubonga ku bantu nga bwe mbabuuza guno gukutte tunafuna kwata abantu bakugamba bawulire wakikolo ennaku z'omwezinganya basaseko bannange mikwano erugogo ate ennaku z'omwezinga 5 basasekera mukono naye nga basasula kibayisaamu kipayopayo eddogo lyafuluka lwetala kukefa kyerugogo Gata wao. Katimati mutwale ne mutwantwala keno. Ndokana wokiseyo.
Subuga baba mubadesi temutuza programu nadda temutuza programu temutuza subuga baba subuga temutuza programu Yeah. Yes, gwe yakatwega tako tulimo wino tulisamu Clever J live in concert atenge genda kubera wali Lugogo KCA grounds na Uganda mwena muyichiddwa mwena muje supporting one Clever J the return of Clever J de goli Africa wokutano runo kuyingira mutwalo gumu mutwalo ebiri wamune 1 million one eteyebera table. Just come over around and support one Clever J, support Ugandan music, support Ugandan artists, support Ugandan talents. Just come over and support one Clever J Uganda. Yes, gwali kuna kutulaba ni Lugogo inakusemwezinganyia KCC ground. Clever J edogoli Africa. The return of Clever J edogoli Africa inakusemwezinganyia Lugogo. Mikwano mbako wala mwena obutasigaleyo space bankadenga zinyo. Bemutajijuza bagala kubaja kwa basekera busekereza neche vudemba itamo mwena inakusemwezinganyia the return of Clever J edogoli akola tu edogoli Africa. Yes, gwe katwega tako ku live Sky Soldier Uganda. Inakuzo mwezi nganya tewali kulanga kulala tewali chichi tuli mu Clever J live in concert. Tuli Clever J live in concert okwingira mutwalo gumu Sky Soldier Uganda. Gwagala otugula tickets you can inbox us. Gwagala ogula tickets gwagala kumanya ebisingawo if you wanna book a table banange ne Yes, gwe yakatwega tako ayagala omanya bisingawo ayagala okufuna ku tickets ayagala ku reserving a table just inbox Sky Soldier or inbox Mr. Bajo you get to know what's gonna happen you get to know what's gonna be there at Lugogo KCA grounds on 4th August. Just come over and support one Clever J, the return of Clever J KCA grounds. Olunaku mulindwa lutuse onaku twalindire dda lutuse. Just come over around and support one Clever J. Come and support Ugandan music. Come and support Ugandan talents. It's your boy Sky Soldier representing Clever J. One name. Come over and support. Tano radio mama uli Kowa ayo Clever J owo wino ebiba bebe bukasera babifu Clever J Kwejiri Clever J mbako wala mwena huyu manzi wa nani anaishi wapi? Acha ni mchunge milele na milele. Huyu manzi wa nani anaishi wapi? Acha ni mchunge
lugogo gatuli babiri embere gonda babulawo edembe ligenda esala bangende naye funda otabesanyu ndaba ngaligenda kitufu mwana muwala gwobasinga obelonde sematiga labuye kitogitide wemuyumbanga muddamate nzambadde byonna matidde kasaberuga batukume ileva mpadde byonna matidde kasaberuga batukume muyumazi wa nani amanyeze omugabi Clever J musajja wa kabaka omubwati ndi musanyifu nnyo okusalako nayagala ng'okujja wano kunga abantu naye nga sina wentandikira kyamukisa mulungi Yesu ansudde wano leero n'olwekyo mbakowoola onosonyiwa vibe eri waggulu nnyo osinga wabagambye dda vibe eri waggulu nnyo mpulira nkyabakowoola ab'emikwano mu wino gwe womanyi nti muli mufanyakazi wekolera akasibiko mu mpolampola mukukowolo gye nkusanyusamu enaku z'omwezi nga nnya wano wali erugogo KCC ground amanyeze omugabi Clever J esebo abantu bakumanyenga nti obadde ebbanga ki obadde obuzibu ebbanga ddene kati tulabye ekibazo eddogo lyafuluka eddogo lyakola ki eddogo lyafuluka music ayita kyatambula oyabadangana okukola concert kati akkiriza nkole weewaawo kayimba kikana akapya koyina akayimba kenina akapya bakayita tuli bulungi binyuma bitya kiriba kitya binyuma bitya twalako naawe tondeka binyuma bitya kinyuma kitya kiriba kitya binyuma bitya twalako naawe tondeka mazima omutima gukubaganye weyita sunda bia tumunywe alimu ebimeke kwa kyobalume twalako naawe tondeka bondongana bajatuseka kuba tobaweza naze nekimeke twakanga feza kachalima bagamulindeko ekituuza binyuma bitya kiriba kitya binyuma bitya twalako naawe tondeka Yes, always a Clever J mugana wange sazo name studios of Vedas Voice Radio wino kati jumbera mukakam ogere n'abantu mitwalo 10 egy'abantu gikuwulira amina ogambye 10 mitwalo negisoka ne mu 10 wano mu amina kanjogereko gye bali bogera kona gye bali nga asaba obuwagizi mikwano anti munayo ennaku za mwezi ziri nnya mbadde nga nkuba music sobola bakubira nyimba zonna olw'obudde nga ekivulu si kyange naye kino ekivulu Yesu yategese badi yaddukanya mujje mbakuba omuziki wawe okuva ku mukadde bwakukona nawe mukone okuva kwogwo omuziki gwowulidde okuva kwogwo omuziki oh mama we I love you mama oh mama we I need you mama I do a business if you dance for me mama oh you are nice to me okuva ku muziki gwange ogwo omukadde woba okyagujjukira Monica nalimanyi Monica Rita nalinda okuva ku muziki gwange omukadde mpaka ku mupyanje nagukubira tenga live so CCD kyekisa mukama kyampadde okubanga nyimbira abatuuze bange weewaawo njagala mutasebwe olugamba abatumidde bannafa ba CBS bali wano abasanyuka TV bonna bali wano ebyamawulire gyonna bali wano so Clever J bwatyo bwabadde era nga twagala yeyongereyo obugambo bwange bo tebusembayo obwange butandise ennaku z'omwezi nga nnya kitandike buterevu kyekyo bamwise mwana Clever J Yesaya katugende erugogo baba mofaya sije Clever J masako mofaya Yes, we are going to go to Sky Soldier Uganda.
nyongera okubuulira ekigenda mu maaso ennaku z'omwezi nnya ogw'omunaana mujje muwadde Clever J mwana mulezi Clever J eddogo lyafuluka mujje tulumye abayaaye mujje tulumye abalogo mujje tulumye abatugamba nti tusobola mujje tulumye abo batuzolewa mujje tulumye abo benna abaleetekawo embeera tetugenda tusobola mujje tubalage nti ate Yesu akoze ebyenjawulo ennaku z'omwezi nnya olwokutaano luno come over land all and support one name Clever J. Yes. Baba. Let's come over and support our name Clever J. Tuli mu downtown Owino Kampala Uganda atenga tuligezako kola abawagizi baffe bonna nga tubanyola embeera ekyegenda mu maaso kiki ebigenda mu maaso ekigenda mu maaso kyekigenda okubeera wano ennaku z'omwezi nnya. Yes, omindikire yes kakatwegatako muganda wange nyongera okugamba nti ekyokola kyamaanyi nnyo ennaku z'omwezi nnya kyensobola okugamba kiri kimu kujja kusupportinga mwana mulenzi Clever J kujja kuwagira Uganda music kujja kuwagira omuziki gwa Uganda ojje owagire baana bannayuganda ojje owagire omuziki gwa munnayuganda mwana mulenzi Yesawa sije Clever J wachali Mugwamunana baba lukoba kumukebe lukoba gwecho bomanyate yeshegena kwa kijobi oba uli akitokotanga kisane kirecho kigenda kutokotanga kyo kibikudwa kikola bifatikaze nafu yes ekiboza kola lucho ngendo kola walizo bateri anaanze keseloti ngeno gwecho bomanya Yesu abali naffe kati katukole kino twakalabanga nakuyogera nnyo ku Yesu moze ddogoli afuuka ani yakuuka gwecho bomanya labira ku kino ku launch concert Yesu gyali mukongolera kati kaitano Clever J ddogoli afuuka gwecho gambe babekako wadenga sobola kumukira mama amasi wanalisia leo zaidi kitowa leo anokubyo lima alien skin just sawa limona mfumanga limaze kutoka mu buli media yonna kitegeze ddogoli bali fulise ennaku z'omwezi ekanyako kikofaminga wewawo yes gwakatwegatako mugabi Clever J CJ Clever J mugabi Clever J wakabaga nasomezi nya come and support one name Clever J. Come and support one Clever J. Yes, kwagala okumanya biko ebisinga wayagala okufuna ku ticket yagala okureservinga table enamba jola bakusikulini yawo joba wa inbox ka WhatsApp obokubako ogenda kubafuna okuyambibwa konna okwenjawulo. Just come over and support Clever J. It's your boy Sky Soldier.
Inakusomwezinganya mikwano mbabukize inakusomwezinganya na vitano kefa ji ndogo yako ruka Yes, Mamita Mugabi Clever J, come and support. Come and support One Clever J. Abaise mwena tuli downtown Mawino Kampala. Gambayo dogo ya kutekizinda ya steke mubanga akulira. Yanga mikwano amanyeza Mugabi Clever J musajja wakubako omugwati nyamba saseko lugogo mpeleka dwako muganda wange Alien Skin inakusomwezinganya wansi sema mukule mbere Yes, my brother, my sister, walikuwa going live. So inyongero kwa wala ngena kuzomwezinya come and support Clever J. inakusomwezinganya na mabukize rukoko mpeleka dwako Alien Skin ya misa kijisaha ground nalongo kusanza kulala inakusomwezinganya rukoko Come and support One Clever J. Kuita kutano wanao. Abayimbiremu isokemba hizi bana bayimbiremu ko wano kare teka yo Chile barako nawe inyuma bidya uri bagutya barako nawe rukoko Yes, we got to get a call. We're downtown Mawino Kampala. Mikwano mchema leke mirimu. Amina zamka ni Clever J. Msajwa
komija kinakusoma zinganya mabuki za Lugogo. Sanitano mkavaji etakolia fuluka. Masanze Lugogo batana chi na muziki. Walako nawe tondeka binyuma bijya chilba chitya binyuma bijya ameza mkabikira fatia msajja wakala kongiwa dino kusoma nyama kwa wana Lugogo na vitano mkiwa chini ndio yako la chini ndio yako Lugogo wala mbea kwa chini ndio kusoma zingania Lugogo etakolia Lugogo kwa chini sana Binyuma bijya walako nawe enakuweziganya mikono maboka Lugogo ndalitano kafa chini ndoko ya fuluka pelekea kwa mwanamezali SK mitasema kula sawa pete kwa kwa mwanamezali Lugogo Lugogo KCC ground amenya izonga bikafa je mtajaka kwa bugati ina kusoma zinganyeza vitano zikafa je toko ya fuluka sabula dadi Amenya zonga bikafa je kusoma zinganyia Masanze Lugogo Kabitano mkafa je edogo lyako la chi edogo lya fuluka Kadi jitandike tutamule edogo lya fuluka amogezi kahogere edogo lya fuluka jitandike tutamule edogo lya fuluka amogezi kahogere wala manga nawe toba wala na bajiga mujizi sasiga anayochia mukisampe wone bokolo tale kuzibirwa kuo ne alikuzio waitambale kati yekio amezonga bikaza chie mtataka kwa mwati nalongo wala Jitandike utambule kamokezi sasa japoni amezonga bikaza mtataka kwa mwati Enasaba zinganya Masanze Lugogo Sula Kone Kuzicha zigenda Kibazala wanga Waisa kadibatenda Eritu bichuka Nakuzicha zigenda Kibazala wanga Waisa kadibatenda
kembuko takuchacha balogo obologo fuyo enakutama zinganya mikono mabuki ze lugogo kasi zikaundi na ikalo kiafachie netogoli ya furuka kasi zikaundi lugogo na ikalo kiafachie netogoli ya furuka tutamule kabogezi kabogere titandike tutamule kabogezi kabogere enakusama zinganya mikono mabukize lugogo kasi klaundi salukalo kiafachi netogoli ya furuka Enakusama zinganya mikono mabukize lugogo kasi klaundi pelekebla koma na mlezi alien skin bisa kusema kula King Saha beti mpologoma mikono mabukize nambariza ganya Daritano mkafaji endogoli ya fluka Winim seleki wika salamkoka na mdia tano Winim Sunda biya duni Awali mwani mege kwa chogalume Walako nawe Toteka Ame yeza mkavi kefa jemu sanja wakama komu wati Muziki za vaizi munajira mazi Wanani anaishi wapi? Acha nimjunge milioni na milioni. Ninakuwa ziganya lugogo kasi sekona mwenye zamka kwa chia. Basi akona chi. Kwa chia. Isaiah prophet. Isaiah. Abaya manduga tingerekeza mutima wakasoka kutisaka Lugogo Uyagaruka rege kuweita chokanga tujiwana kubiwata Tuli buluchi Chogo manya tuli buluchi Ebilembe miji Nemukama mutima ya nikabulu Lugogo Munademo wachukala atu Nangire sala wakugenda nori Nakusangula mule musigara resi Songa resi tekane mumama ulire Omuto yali nampa wate meseji Wale sumira kukola chini Ngatumpa wate meseji Wale sumira kukola chini Sigala nabo Beosala Amenya zamgawi kefa jem Saja wakama komu wati Enakusama zinganya Mabuki zalugogo kasi sikwaundi Ningane alien skin Ningane misa samakula Ningane King Saha Wekana pa lukoba kurukoba Nga sisi ninenga lukoba kurukoba Mbategeke niyo muzanyo kwa karigojo la wale mesera Udamule Kabogezi kabogere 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 Tutambule Kabogezi kabogere Kabogere Ameza ngari kwa jim Pata kwa mwati Enakusama zikanya Tuli lugogo edogoli ya furuka Ameza ngari kwa jim Sabula Bino mavita Chile vajita Garako nawe Oteba Bino mavita Chile vajita Bino mavita Garako nawe Oteba
Dalitano Clever G Edoko Lyafuluka Producer Jonah Clever G Enakuza mwezi kanyama boki za mikwano Lugogo Kasisi Clown Edoko Lyafuluka Dalitano Clever G Msajja wakabako mubwati Dalitano Clever G Edoko Lyafuluka Enakuza mwezi kanyama Lugogo Kasisi Ground Atenga tano tuli mukono hotel Atenga mukaga ntebe Nawe ntebe Saula Dadi Nyongelaku Sarami Nyongelaku Binyoma Vidya Walako nawe Tondeka Binyoma Vidya Walako nawe Enakuza kanya mikwano Makone Lugogo Dalitano Clever G Edoko Lyafuluka Walako nawe Tondeka Mikwano Mabuki Enakuza mwezi kanya Dalitano Clever G Edoko Lyafuluka Reading Producer Jonah Clever G Msajja wakabako mubwati Enakuza mwezi kanya mikwano Makola Lugogo Kasisi Ground Dalitano Clever G Edoko Lyafuluka Sabula Clever G Enakuza mwezi kanya Lugogo Power the message Lugogo manya zamgabi Clever G Msajja wakabako mubwati Enakuza mwezi kanya mikwano Mabuki Enakuza mwezi kanya Jitandike Utambule Kamogezi Jitandike Umukiza mpewa nebokolo tene kuzimiwa kubo Eyari kuziro waitambale kati Jitandike Tutambule Jitandike Tutambule Na kuficha zigenda Panasonic selector. Make the system one for them people selector. Amina zamkari Clever G msajja wakabako mubwati Makola Enakuza mwezi kanya Enakuza mwezi kanya mikwano Makola Lugogo Kasisi Ground Atenge Enakuza mwezi tano Makola mukono mukaga ntebe
Musajja wakabako mubwati enakuza mwezi mikono bakola lugogo KCC ground atenga tano bakola mukono ailanga mukaka ntebe naye ganya lugogo KCC ground nyingine Ariel Skin sisa sana kwa kingi sana wewe wawanji tuwasiridi nakuzijja zigenda nebazala wange ewayita kati bagenda ebintu bikyuka nakuzijja zigenda nebazala wange buli wayita kati bagenda omulogola walike Yes, we akatwega tako muganda wange osinzira okulabira ndiro kujukiza ngena kuzomwezi nya Sleva je concert wetaze tiketi ayagala kumanya bisingawo ayagala kukuliza vinga table okuyingira kwa mutwalo gumu VIP ya mitwalo 2 atenga table ya milioni 1 ayagala uliza vinga table ayagala booking tickets you can inbox us Kaisoja Uganda osobola inboxing e number ejola ku screen eri ku WhatsApp ateno bangusala ko buli kimu kyonna tubanga tukola ebyamanyi byonna muje tuwagire Sleva je muje supporting Uganda music muje supporting banabitone abakuba abantu abainspiring abayimbi abakuba muziko gwa kabiri abakuba butume chamanyi bana muje supporting
Come one, come all. It's your boy Sky Soldier representing to you. I wanna name Clever J. The return of Clever J on the 1st August. Come and support. I call upon you all, wherever you are, just come and support Clever J. Come and support Clever J. Entrance just 10k to 20k. Then VIP for a table is 1 million. Just 1 million. Come and support one Clever J. Come and support Clever J. Come and support Uganda music. Come and support Uganda talents. Just I call upon you, my people. Just come over around and support one name Clever J. Yes, we got to single. You can inbox us and then you buy for us tickets. So we are muntu so we are ticket. So we are muntu boboli diaspora. Kawandi agenda kusupportinga Clever J. We so supportinga abatasobola kweyingiza. Just come over. Come over now and support one name Clever J. Msajja kama kumubata na kusema izinga nyambi kwa namba kwa lugogo. Amanya Zamkani Clever J. Enda kusema isi. Ganya ni kwa namba kwa la lugogo KCC ground. Remember to make it, and I'm skinny. Yes, yakatwegata kwongera kusomwezi nnyo olwokutaano luno olwawichano yenyini gye tulimu nga nnya ogw'omunaana guno gwennyini gwe twatandise olunaku olwaleero. Come and support one name Clever J. Come and support Uganda music. Jangu supporting mwana mulenzi Clever J. Mbakowedde mwena gye musinzira okubeera. Mujje Sky Soldier Uganda representing Clever J. Return of Clever J. Mujje tulumya abayaye, mujje tuwagire Clever J. Tulumya abo bonna bagamba tetusobole. Mujje muwagire Clever J. Mulumye abalogo, mulumye abayaye, mulaga amaanyi ga Yesu nti ga maanyi. Just come and support. This is the return of Clever J. It's your boy Sky Soldier. We are in the city wakati tulimugezako nga tubuuza ku bantu. Yes, we are going to go muganda wanyongera okujukiza oje supporting the one name Clever J. Oje supporting the Clever J. Oje supporting mwana mulenzi Clever J. Gwagala manya bisinga wo yagala kufuna ticket, ayagala okugula ku table ya 1 million etuza abantu mukaaga. Ate nga okuyingira ordinary omuntu omu ayingirira mutwalo gumu, ate waliwo VIP ya mutwale ebere then VIP ya table ate oba osasula wali 1 million yokayoka noba ngofuna jona kyagala okumanya baganda bange mwena mwebale abetwere okusanga ku lokutaano mwebale mwena
mwenna mugenda kubatwala updates zonna akene wakiseka yes bamba na Uganda mwenna bakola mujje supporting Clever J mujje mubonje bwe mutima na mwena supporting Clever J omwana wa Abedi mulumye abalogo mulumye abayaye mulumye abatugamba nti batuloga Uyimi wafe nawe tawe uyimi Titandike tutambule abogere abizunga bifatire sajaka bakomo batenya kusiganya mikwano bakola lukogo kasi sikrundi sabula tadi yes bwana webeka twegatako Sky Soja Uganda enaku z'omwezi 4 kesi Eggground Lugogo jangu osupporting Clever J yes kulo mukaga lwennyini nga 5 tuli mukono Colini Hotel atenga mukaga lujja kubira lwasane tuli wali ku Elo Beach Entebbe mujja supporting Clever J wherever you are just come and support wherever you are wherever you watching you can support Clever J tewali kigana tewali swagana nga abantu basazeewo just come over and support mumulaga amaanyi mumulage nti yakubadda mumulage nti tulina olumya abalogo tulina olumya bali abagamba tetusobola tulina olumya bonna just come and support Clever J tesobola bagamba bantu bange mwana mujje supporting Clever J bannange mujje supporting Clever J rugoganya kulumuka kokutano luno lwennyini then kulumuka twali mukono Colini Hotel ku Sunday tuli ku Elo Beach Entebbe wali supporting Clever J you can support where you are just come and support Clever J we are in the city we are with Clever J my people we are in the city Kampala wakati atenga ate mwana mwenye Clever J kakati soko twale wali kwa mapaka na kubaganda bangabo bakenda bakubala ku muliro soka wakiseka ati yongera umuliro ndo kutongera umuliro eyo babija bana kola we eno yes yakatwegata wherever you watching from just come and support one name Clever J Lugogo Kulokutano luno this Friday Gena Mugambe atenga 5 mukono ukaga mbele kuje kuletembo yako kumasoja inakusoma iziganya mikwano mwe namba kola lukoboke ground yes kumunange yakatwegatako tuli mwana mwenzi Clever J in the city come and support one name Clever J wherever you are this Friday don't forget come and support one name Clever J come over to Lugogo KC Eggground opposite Philip Omoni Stadium come and support in massive number my people I call upon you where you are just come and support one name Clever J yeah man
mwena musaleko mambi ku Lwokutaano mujje tulumye abayaye mujje tubalage abali bagamba tetusoboka atenga tano mkono mukaga ntebe lukoba kulukoba ukakumuziki mukande basi wanani Monica fanya kazi si aleta Yes, bapipo mwena bakatwega tako tuli mu kibuga wakati no mwana Mulenzi Clever J edogo lya Afuluka mujje muwagire mujje musupporting kunaku z'omwezi zonganya Olwokutaano luno lwenyini tubalinze mwena mujje muwagire mujje musupporting okuyingira mutwalo gumu munange n'emitwalo ebiri ate VIP ya table ya 1 million mujje muwagire mujje musupporting mujje bakama bange babano basoke babakowole abantu kwe bali bano bangi nnyo musoke mubakowole nga nnyo ngero bajjukiza Bajo simulabye tuli kubwe sebo ngo nakuza mwezi nganya sebo mujye Lugogo sebo ogofe tukukoze sebo tulanze sebo amanyi gali mumwe okulumya abalogo abaganda mwena tubalinze Lugogo nganya tukobye gali noza tukobye gali mu bino wonna wonna polisi eka tucyangalanya ne tusobola kubanga nganya mujje tulumya abayaye mujje tulumya abalogo mujje tulumya abagamba mujje tusobola mujje tulumya abo endongo yange gatekupala kwatano kwata papa kwatolange nange bwesibula abantu Clever J eyo microphone enaku z'omwezinganya baba wadde ki enaku z'omwezinganya teri kulanga kulala byutano mu Clever J tuli Lugogo kesisige ground z'omwezinganya teri kulanga kulala amanyenze omugabi Clever J musajja wakabakoma bwatenda kusoma ezinga nya ogw'omunana mikwano mbabukize Lugogo kesisi ground atenga tano mukono mukaga ntere Basebo teka kendongo yange wano tuli mu kibuga tusukuma kendongo teka kendongo wano Clever tukirira wano mulaga waabwe musajja wadde ki ogefuna bakuno kuno muzinda tugende nako leka bafuna omuzindalo papa leka bafuna omuzindalo omula tugende nako obatutukewo yes bwe yakatwegata kwa muganda wange nyongera okujjukiza ngera kuzo mwezi nya Spera papa tubere wali wakole abeno yes people mwena bakatwegata kwa Tisho Boy Sky Soldier alongside Clever J enaku z'omwezi nya mujje musupporting mujje muwagire mwena tubakowode tubayise enaku z'omwezi nganya tuli Lugogo bagambi baba abantu kwe bali bangi nnyo awo nyine ne bataleka ko muzindalo bagambe babuzeeko bana abantu ba Sky Soldier mikwano babuzako enaku z'omwezi nganya mabukinze Tera friend, Tera brother and sister, enaku z'omwezi nganya Lugogo kesisi ground tano mukono mukaga ntebe sasema kula kingi saha bonna basonze dabanange kuma timu kimekali ni skin kidono no family record better no just come over and support our name Clever J. Come and show him love, come and show Ugandan music love. Just interest 10k 20k one table is for 1 million. Just come and support Clever J. Come and support Ugandan music, come and support Ugandan talents. Yeah man, just we are waiting for you on that day. We can't wait to see you. That's our party. Just come and support Clever J. Edogo lya Afuluka. Bitandike. Yeah.
Yes. Twende maje. Let's come and support Clever J. Jiro nyumizako ku bano byogenda bipya bikyache byogenda oberayo. Yes sebo. Ndi mu Kampala kutegeza batuze bonna. Yes sebo. Jolwa lero ekiko kubanga ntegeza buli omu. Yes sebo. Kulanga kulala. Yes sebo. Yes sebo. Yes sebo. Yes sebo. Wow. Batugambye nti ku stage. Bakuita wali bakuita. Tuli wachiseka muganda wange atweka twega emirembe mingi mufunye
Yes, okay.
amenyeza mukabi Clever G musajja akabako mubwa tena kusoboziganya lugogo Clever G edogo lya Afrika Jisao Nikole na kusoboziganya makole na kusoboziganya lugogo kesi ground Nalitano Clever G edogo lya Afrika Konawe tondeka inyuma Nensangalongo atelo inokuja Amina mikwano mbakola mwena lugogo Dar es Salaam Clever G edogo lya Afrika lugogo Rhythm Lugogo kamanya zamkali Clever G sasa hapa kwa Mungu atanakuzawaziganya mikwano mbana kola lugogo na mitano Clever G edogo lya Afrika Lugogo Bena kusawezi ganya plaza Rasta tuitekeri mungu business Lugogo Mikwano makola kusomezeganya lugogo Nalitano Clever G edogo lya Afrika wali lugogo wekibera mujje mwena tubayise bannange tukibala mumazi awo ekitandikira Nalitano Clever G edogo lya Afrika mikwano mwena makola tano mukono mukaga ntebe nya lugogo kesi ground Gabamu. Kole kubo wano. Sound. Lugogo. Lugogo. Anaishi wapi? Mikwano mwenamba kore na kusomeziganya lugogo na litano Clever G edogo lya Afrika kesi ground Yes mana mlenze akatwega tako live ya Sky Soja Uganda mikwano makola lugogo emi mujeba inokusomwezinganya mabukize lugogo kesi ground lugogo kulukola misa sema kula timu chimeka naiko zilikopa na bietano Fangon Inyuma rija Lugogo Malako nawe tondeka Lugogo manyanza mkabi Clever G musati wakuna kwa mwote na kusomwezinganya Lugogo dogo lya Afrika Kumaweza enokusomeziganya lugogo kesi
Waita sunda pia kukunywe. Hali kwa nibeke kwa chawarume. Nina kusoma zinganya lukoko. Giovanni se va. Giovanni se va. Yo bakatwega tako kusika isoja Uganda tongera okubajukiza ngenda kuzo mwezi nya. Wewe ndio bera wano. Titandike inakusema sigana mikono mbabuki za Lugogo Cassius Ground na utalo kafa ji ndio ya Afrika wala hizo sila wala nanga na wala aniga bujizu kusiniganga hata leo chibani mikono mbabuki za nakusema sigana Lugogo Cassius Ground Tanga kunda kwa tanga wa yeseno Besange Bali bali mekane kitanga wesuri Titandike Tutambule Kulia fanga Mugezi Kamogere Papa Enakusoma isinganya mikona Kuki Lugogo Enakusoma kafa chi Endogo ya Afrika Kanya Lugogo Nakuzi Kona Ituka Inakuzichazi kenda Bedazala wanga Muliwaita Katiba kenda Mulogo ya wanike kubo Etuchaja walogo Kadonda ya filogo Titandike Tutambule Kamogere Kutano Lugogo Edogori Afrika Enakusoma zinganya Lugogo Kefaji Baba na muwala jize siba wala nanga Nawe kuba wala nanga Aji kabu jisi se siba Enakusoma zinganya Lugo Titandike Tutambule Kamogere Dogori Afrika Amene samka pati Sanko kumbuke na kusoma singanya Lugo
Amanyeza mgabi Kyofaji, sajja kula komu bwate nakusomwe zingania, mabukiza lugogo. The return of Kyofaji, edogo lya fulukolo kutano lugogo. Neboza ya soya kadita fona ya kujira byonna. Wana yagala kubera bologo mubwe, erugogo. Nalinga jagala tuteze, nakoto yagala tuteze, omukwano kunyuma bateze. Lugo byakusoma zinganya mikwano bukize. Buka mu mutima yanyiga bulungi. Sigala nabo, ewasayo Team Alliance King, Shango Records. Baba. Alua. Nyumiddwa. Subire namwe munyumiddwa. Tuli n'omugabi Kirevajje eddogo lyafuluka kitandike tutambule eddogo lyafuluka. Ng'ennaku z'omwezi 4 agenda kuba Lugogo wali KCCA grounds. Ennaku z'omwezi 4 Lugogo KCCA grounds. Ate 5 ab'emukono mujja kumusanga ku Collins, ate nga 6 agenda kubeera Ntebe. Kati nno Kirevajje amaze emyaka mingi gisoba 10 kumpi gigenda mu myaka 2 nga ali waka atudde gy'abeera nga akuba amataffaali block ng'asiba mu ttaka buli lunaku buli olusha. Nga gamba ye nti baliwo abaali bamuloga, abaali bamukuba ejjadu, abaali bamuziza emabega, abaali bamugeta emirimu gye gigaana okutambula. Agamba waliwo be yakuba omuziki ne bawunga ne batabuka ne batyamu ne bagamba ono bwe tumuleka n'agenda mu maaso ng'akuba omuziki bwe guti agenda kuwamba endongo ensi yonna ebeere ng'eyimba Kirevajje omugabi. Ne basalawo ne bagenda ku ndagu ne bamuteekako ebyokoola. Ne bamuzingamya emirimu gye ne gisanyalala gyonna naba nga byakola tebikyatambula. Agamba nti okumanya abaali bamuloga abantu abo mbu yagenda eyo Emityana ewali ettaka lya kitaawe, ettaka ddene nnyo, n'alima yeka za kasooli ne zibala nnyo ne ku olwo kasooli yagwa nga agula siringi 5 kilo. Agenda okubibala abalamu nga tafuna nga tayita, ate agenda okumutuusa mu katale okumutunda nga tebamugamba tebakyayagala. Kati awo ne bimusobako n'amanya nti nno ono yandoga ate ebintu byatabuse. Ate nno azze agamba nti
emirimu mingi gyazaagezaako okukola okuva lwe bamuloga mu ndongo naye nga ebintu tebitambula. Kati agamba nti eddogo lyafuluse, Mukama Katonda yamuviiriddeyo, Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu oyo yavuddeyo ewe Nazaaleesi n'ajjawo eddogo eryali lisibye emikisa gye, eryali lisibye emirimu gye, kati kitandike eddogo lyafuluka. Agamba the return of Clever J. Mwenna bannayuganda baagala ennyimba ze, mmwe mwenna abaali balogeddwako eddogo ne lifuluka, kati omudido gwammwe mujje mufulula eddogo erugogo nga nnya mu KCCA grounds, ate nga 5 ab'emukono mufulule eddogo mulifululire eyo, ate mmwe ab'entebe eddogo ligenda kufululirwa wammwe. Agamba nti abantu bano baali bamugeta nga bamuloga tebamwagaliza kalungi, era bamuwala na buwalanye tabawalananga, bamufitina tabafitinanga, banyiga bunyize tanyiganga, nti nawe tobawalananga baleke, boye bwasirika tekibaluma bulumi. Kati eddogo ddene lye baali bamutaddeko naye akakasa nti Yesu Kristo yali mugjeeko. Naffe twebaza omutonzi oyo guluddene okuba nti yajje ku Clever J eddogo eddene libadde lyamuzingamya. Kati nno bannayuganda bagamba mwanguwe temumuswaza ate eddogo ne liddamu ne likola nti mmwe mulina okufululira ddala eddogo. Okujja kwammwe kugenda kutiisa eddogo eribadde likyaliwo ettonotono liddeko emisinde embiro zambwa liddeyo gye baalijja. N'abadde alisindika agenda kutyamu amanye nti kati ebintu biganye, omuyaayandese agenze. Kale Clever J tumuwagire nga nnya wiiki eno ku Lwokutaano lwa wiiki eno ogw'omunana guno gwe tulimu gwennyini, Lwokutaano lwa wiiki eno Lugogo KCCA grounds okigenda okwabikira okigenda okuggwera. Kati abayita abakoowoola bambi mwenna gye muli mujje tuwagire Clever J omugabi naye afune ku bulamu obulungi. Amaze emyaka mingi gutebereza okuba nga obadde ofunye ensimbi ate omuntu n'agenda kukuba ejjadu n'akuzza mu kyalo. Kiruma omanye ennaku eyo ebeerawo emyaka mingi gy'abaddeyo. Ne Mukama obanga nga mwanzeko eddusu nga mutaddeko akasubi ke ng'azzeemu okumusitula. Munnayuganda gwe kati gwe olina okukola mu maanyi ga Katonda, gwe olina okulaga amaanyi ga Katonda nti ddamma Katonda ddala akola. Tewali ddogo lisinga Katonda. Olina okujja okukakasa ekyo. Abalogo baffe betugire ku minyaanya nga nnya balina okwetuga tubaziike nabo bave mu nsi abalogo tebeetagisa. Kale Clever J ayisizaamu eggaali, bannakampala bamulaze omukwano bamwaniriza era bamusuubiza nti nga nnya Lugogo agenda kubooga, n'abalala banaafikka tujja twesanga emukono, ate abanaafikka tujja kwesanga entebe. Olwo agambye ate bwe binaabiwedde bajja kulangirira puroguramu endala, ab'e Masaka mu Mulinda, ab'Embalala, ab'Ejjinja nawa yonna mu Mulinde Embaale. Clever J ajja kujja kibawaatule, ajja kujja kiboggoze mu mulindire bulindirizi. Naye nga tulina okusobola kukigulira Lugogo eddogo tulirinnye tulisambe liddireyo ddala gye lyava, eribadde likyasigadde sigaddeyo nga likyamutawanya ataddemu azoganye buto olyoka owulira omunzege gubadde gubula mu ggwanga Uganda. Bannakampala balekwaniriza Clever J. Abitex ne Bajjo Promotions mwebale okuba nti ate mujjukidde ne mukwata ku Clever J. Ogwo omukisa munene nnyo, Mukama nammwe abawe. Njagala abantu bajje bangi mu Lugogo, kintu kitambule bulungi, nammwe mufunewo ke muzze waka ate nga ne Clever J afunye ekimusitula obuto, ebyakola bitambule ate tuddemu tumufune bulungi. Kale abannansi mwenna bannayuganda abawagizi ba Clever J tubakoowoola mujje Lugogo nga nnya, nkiddamu abawagizi ba Clever J mu ggwanga Uganda, abawagizi b'ennyimba ze Uganda. Gwe baali balozeeko naawe atanalogibwa nga banatera okuloga naawe yeevumula naye Yesu Kristo ojja eddogo gwe yalijjirawo atukoowoola jangu Lugogo eddogo lifululikike ddala, tukakase Katonda tumulage ensi nti nno yakira byonna eddogo alifulula. Abalogo baffe beetuge kale tukoowoola jangu Lugogo nga nnya tuwagire omwana mulenzi Clever J eddogo lyafuluka. Agamba nti kirina okuggwa, kirina okwabika nga nnya. Kati mujje taswala, abalogo ne baseka ate ne beewaana nti eddogo lyerikyakira. Kale mbaagala nnyo mwenna ababaddeko bannayuganda, mikwano gyange, Omukama Katonda abakuumidde wano, nsaba bakuume ate bwe nkomawo neera mbasange. Akadde kammwe bambi nkasiima nnyo, si kayisaamu maaso kubanga ke kasinga obukulu. Omuntu okuwa obudde n'awuliriza n'alaba amawulire go aba wa muwendo, mbaagala nnyo bambi. Mukama bampeere bye musinga okwagala. Ate n'akaddata temuteekako baataayi mwebale, akaddata ka buseereeko eyo naye mwebale okuba nti mukateekako ne mulaba bye tukola. Basiima, tusiima, mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukama Katonda asaba bankuumire, mweraba.